Okay, tubaniriza ako nyonyi dala hero mulundi omulala. Bwe tufuna akadde tujja tubeera nga tugaaya ensonga ez'enjalo zitambula mu ggwanga Uganda. Bonabango subscribe ze n'okwata ne kadde oba no following awo nawo biro sinzi dukubeera ngo tulaba tujja kuba nga tulumulungula ensonga ezitambula mu ggwanga lyaffe lya Uganda. Ebyobufuzi tujja yita mu mbeera z'abantu eza bulijjo. Newala. Inachi ate soba che wabula boita mu comment section ya wansi. Wabano kwese nina majola back screen yo. Chinzo kuya ambako. Abamu abataida maso gala babulu unji. Tomanya abamu inzo bero nga program baudi dizampu dize. Solo kubango ita kwa WhatsApp. Yo mungalo jengu wata. Ili 0706-794729. Ili nyari angeze sonko Muhammadi. Tulina ekitundu che tulimu runako walero. Tukumiyo no mumbeji anda gire ndagi. Yomu buwati sini ya kansala. Oba kansala katwe wabu umula oba bamuyita batya ya omulo oba kansala kiba kitya omukulembeze nga waliko omukulembeze ofori mukulembeze once a leader is always a leader yeah. Yes era kati olwalero oba otandise okwanalyzing ensonga era tobanga muntu wa bulijjo oteweete kamufana obeeramu eyo element y'obukulembeze then otandika okwanalyzing ensonga z'abannayuganda baba nansi yonna gy'obeera oli yes. Okay, so nga tugenda maso twasembayo kola no program esingo tambula obulungi ennyo ku YouTube yaffe ya Guru Talent. Abatulaba tuli ku mkutu ga Guru Talent, the same thing era tuli ne ku mkutu waswa Emma ne wala omusinziro kubera atenga mutulaba. Twakona kujaja yichuli duli ne tuteeka video ne bidange tambulia ku speed nnyo ya jaja yichuli. Na iyo mu makati kati nga tunaba kubera nga tukomawo jaja yichuli ine songa jialeta mudiro nga gamba afunya obubaka nga bwati tugamba. Ndi afuna obubaka okuva mu bantu abawangalire bweru w'eggwanga abantu abafuluma ku Kisaawe entebe nga batawanyizibwa nnyo nnyini ddala eby'ensusso n'agamba nti abantu bamanyi misinga flight abantu babasaba ssente abantu abakoma bamanyigula ebintu byabwe okuva ebweru tugeze nga amasimu oba engoye ne babiberesa ku Kisaawe okulwaliza mundu ezabalaika bwe bayita obubbi so obuvuyo nga bungi nnyo nnyini ddala ku Kisaawe ekyaffe ekya entebe kam eky'entebe nata koma kuoko na gama mulimu na abamu. Nga alabi kechisambi chobe bero baka wina vinyu midde. Alaba okusayi na mgambo wai. Kaso kema lo kukula kecha jula ino lioko iteo. Enso nga zino nga bwe zitambula. Ozida bootia. Echa mazima. Walure tugama anti edio kanga neto nya. Netulaba insisila bwe zenkanye emyoyo. Yeah. Nebaza jaja ichuli na abalala bonna. Abaje dobozi. Ekyamazima abantu abogera ensonga ezifaananako bwezo ge maloboozi gaabo abanyigiriziddwa abangi naye nga abambi tebalina ddoboozi tebasobola kusitula ddoboozi batya olw'embeera gye baba bayisiddwamu. So mu mbeera y'emu nange njagala kugatta ddoboozi lyange ku bannange ba Fifi, the Queen n'abalala abazze boogera ku nsonga eyo. Ekyamazima mu mbeera eyo njagala okutegeeza eggwanga. Nti singa mulaba embeera abantu okuva lwe batandika okusitula eddoboozi okukwatagana n'ebintu ebigenda mu maaso entebe ku Kisaawe waliwo embeera ekoleddwawo waliwo changes ezikoleddwawo eggwanga ze likoze. So awo nno we mbakubiririza nti wabangawo embeera efaananako bw'eti era tusitula eddoboozi eryawamu twerwaneko kuba olwaleero ffe abatalina mmundu abatalina byakulwanyisa tulina situla ddoboozi nga liri wamu tujja kugguka olwaleero ekiri entebe olaba atandikidde ku uniform zibereka amanya naye lecho tekimala bridge overdate baade bayina info nga tezina amanya nga tezili ko manya olwalero tunulira butunulizi oligundi no uliro libo yeyitajukira bamba tuke amanya bagachusa nenge linya lye tufalirina. So katembera je bataddewe yokute eyomukozi okubera nga abera ne uniform nga kuliko ne linya lye. So wakola obuzibu bwo no bogama nti gundi namba gundi linya bwo yes bako otandikira lwakubera kirimu era embere endala nti ewachi amanya je tuwaba. Nayo wazivu olwalero bogama nti tudugunyiziddwa Kisaawe entebe ogenda kuwaba wanti ku polisi chairman yani omuntu akulira ekisaawe chairman wachi amani gwa jebawaba ye kangambe ye polisi mu mbere eyo kyo muntu asanze obuzibu Kisaawe kyentebe yakwesanga yandi dukide ku polisi ne ate polisi at the end of that day era report za okunonyeza kugenda okumaliza nti mwaka gwonna kugenza okugalanga polisi kye kitongole kya government ekisinze okulyenguzi nga teri suubi tusabe busabi wabewe nchuka chuka ne watali nchuka chuka kuvira dala ku mutwe kutuka wansi abantu bakyakaba nnyo. Okay gu wali obaddeko n'omuntu oyo yenna yayise okukisaawe entebwa onanyigirizibwa mu ngeri eno ne nze nina omwana wa sistange bamuyita Fiona Namugenyi ali Dubai. Fiona lwe yasooka okugenda yafuna contract ye ya myaka ebiri yaleka atunze buli kalamu
akake ngo omwana eso kuwatanyiza wano ebyabulijjo nafuna akasente ke ne abazadde ne bongerezaako n'agenda bambi yagenda akalide nakola emyaka gye ebiri eyo kati mukudda ngeyo contract esooka eweddeko yagula essimu mukaaga atuuka e Dubai babaaza bakoma weno essimu ze muka bbiri yazirekawo ekisa kuki e Dubai eno yatuuka na nnya n'agamba buulire ebintu bya Uganda neri byatuuka ne bali nabo sibanga oba abakoleri ku e Dubai abakiriza abajino baba na Uganda era bayiteko okubeerayo nateko okubeerayo of course ngera anafe bwetulwana mu bitongole bya gwanga neera nga mulimu abayindi mulimu abazungu ya so neri bwe kiri omwana essimu ze bbiri yazireka ku Kisaawe e Dubai eno n'atuuka na nnya ekigendererwa kye bambi ne kibanga tekituukiridde so ebintu ebifaananako ng'ebyo tusabe government eyongere okwaza okulongoosa ebitongole byayo abantu abayala babajje mu bitongole byabwe batekeyo bakufu baina kasente omuntu omuyala bomuteeka mu office atafuuka ekirala agenze muyala kati alaba omuntu alina keyekoledde nti alina ne visa passport agenda bweru that means oyo alinawo kamutulugunye nakasigadde mu nkatwale olwo omuyala atandika okwezimbira ku munne n'agamba nti ne munne gwe yezimbirako naye alina bye yaleka atunze weyabaye nti bwatuuka eri byalina osooka okukolerera okuzzaawo abantu abayala bajje mu ki mu offices n'ekirala abooluganda bakendeereko abooluganda ku ki mu bitongole bya gavumenti ebimu bitongole bya gavumenti byonna almost mulimu ba Luganda bako na ba mikwano yes kati ne wasanga obubbi n'obulambulukufu byonna bigenda mu family etya ngoine mwana akubba oina kulopa ate wa Luganda talina kyajjamu talina kyajjamu kubanga kulopa nkima mu kibira yes abo omanya nti nno ankozeeko omusango alinaitwe mu department eno ogenda kulopa watu mwesije okirengera tumwesije nga ajja kulifaalinga waani byaruhanga tulinawe ga n'osoberwa olopa nkima mu kibira batekemu abantu amawanga ag'enjawulo tuyinza okufuna ku bwenkanya obadde otunyumiza averi bamujjako essimu bbiri then we yatuuka ate wane bwe yatuuka wano okay era esanga okusoomoozebwa naye bingi nti yali atuuse ku nsi ye mu nsi ye yagamba byonna ebimbaddeko bimbeereko naye kasita nkomyeweeka naye kati bw'atuuka okuddayo era teyatawaana kuddayo ntebe yakukuta bukukusi yayitira Nairobi nga atya okuddamu okukolebwako emikolo gye gimu ebiwandiiko byonna birina baba bajjako nakinaki bingi nnyo naye byonna bituukizza birina omusajja n'akubuuza nti kati bino bwobimpa bye ŋŋenda okuggyamu amata g'abaana leeta wano sente yes abotunulira kino olowooza kiyina enge gye kikosaamu eggwanga Uganda ng'ovudde ku bali abeenoonyeza ebyabwe okwali mu Kisaawe likosebwa olwaleero bw'oteeka omusolooza w'omusolo kwali eri ku mulyango guli ate nze agenza okuguwa nannemesa okuguwaayo obutereevu bwagwo ye n'agutwalamu nguzi eggwanga liba lifiiriddwa okuyingiza kati olwaleero nze yandisasudde nengena nfune passport nengena bampe visa sente ezo ziba ziyingira ggwanga bwe mbitunuulira byonna nti byonna ne bwe nnaabifuna era entebe bajja kunnemesa malize nga maze kuwaayo nguzi ya 5,000 ki kyenkola nange wano sijja kgenda makuba amatuufu kangende mpitire Kenya oba awalala wonna ngende gye njagala gavumenti eba efiiriddwa revenue soka kananga Kenya ewafunyemu wano ngate nga bafiiriddwa Kenya esobola okufunamu wano nga Uganda efiiriddwa ate nga agenze munnansi yesebo nalowooza ki ekisinza okuviirako nnyo bannayuganda abangi okulaba nga bava wano ate beyongere bagere batenkanyize ewala ekyamazima tukkirize bannayuganda bangi emirimu mitono ate n'emitono egiriwo era gya mwana waani ani akumanyi okirengera waliwo eggwanga eri akabonda akamu akeefunyirira okubeera nga buli kalimu be balirimu olwaleero bw'otoba mu nyankole nze nkubuulira amazima bw'otoba mu nyankole ankubuulidde amazima ate bambi era eriyo n'abanyankole abasafaringa ake balingenda okugamba kotola abanya abanyankole batambuza ebigaali oba bo bakozi bukozi nyofu wano tulina kyejo that's why tugamba nti nedda sebo gye bali olwaleero oli mu nyankole naye nga tolimu eri loyo famire toyina kalandira ku loyo famire ojja kufa obwavu ojja kwerya enkuta kakati olwaleero emirimu egyo mitono nga n'abagirimu bafamire bokka be bagirimu kabondo k'abantu mu ggwanga eddamba kati bano ne basigala nga beerya nkuta bannayuganda ababeerya nkuta ajja kweyiya agenda apatikanira ebweru oba okuba nti kiri bwe kityo ffe wano okweyagaliza ffe abawano abeeyita abaganda oba kwe kuzibu balinga bo beeyagaliza nnyo ekifiirako nti bo beeyagala ffe wano anti bagamba omuganda munone w'omusembeza atanoonya ngeri gya kujja ku mulimu
Obana ebivako obuzibu ngo. Nedda, njagala nkubulire. Amahanga agasinga bonna balina obuzibu lwakuba tetubimanya obulya. Naye bo bennyini nga amawanga ago baba babimanya, babimanya obuzibu bwe balina. So, tujagamba nti no, abaganye funa emirimu wano Baganda bokka. N'amawanga amalala. Naye eri abanyankole mu Nyarwanda be beefunyiridde okubeera nti buli kalimu akali mu ggwanga muno be bakalyawo era be bakaweebwa. Yesebo. Oluza katukoze tutya? Kubanga abaana abawala gye bali bangi bakyafuluma genda okola ogwakadaama, abavubuka bangi baagala ogenda okola ogwakirina okuba ebyeyo ebyo. Olwo gwe twabadde twaddeko ne kaye ye n'abawa amagezi gaakweyambula. Yagaya butuuka ali ku kisaawe noonye wali kamera. Oti recordingire obudde bw'otuuseewo nenyonyi obudde bwegenda okujja tebagamba nogwe yatuuse leeti. Enyonyi bwe tuuka ne banga ekuleka nga bakulemeseza jamu empala okuba enduulu fe tutandika olutalo. Kati golweza abantu bakoze batyo oba abaana bakoze batyo okulaba nga tasibwa ku kino. Munna Uganda ndaba ekisooka bw'aba awulyanga wano wamulemeredde n'afuna chansi n'agendako ebweru n'akubayo ekyeyo kuba zibeera contract n'akubayo ekyeyo ebbanga erisooka akasente ako kafunye takati oboola akomewo wano mu nsi yattu katandikemu omulimu katandikemu omulimu era alabe nga agumanejinga bulungi nnyo aleme kuddayo ki mu bufuge kubeera mu buwambe eri bweru ku buddu. Ekirala agenze nga tasuubira kudda kati akoleeyo naye ng'amanyi era si ye waabwe afuba okulanga akasente ke kaafunyeeyo ebweru gy'abaalaze akaweereza ne kakola ekintu kya kwegamba kyanaalabirako nti nagenda ebweru nempatikana kino kyendagawo naye abaana bangi nnyo abagenze ebweru nakola emyaka gye mu bwakadaama nadda boyfriend gwe yaleka kuno oba gwasa amufunye ng'akomyewo n'akasente ako ne bazirya. Ezo ne ziggwawo. Abaana bana kudda basinziye eri ne baziweereze. Agenda okudda ngo ne yazifunamu omulala. Bambi mbadde mbakubiriza nti amaanyi n'obulamu byabwe nga bba babeera ku gwakadaama ne basekadaama byabwe. Fe abasigala eno yes okulabirira bazadde bo si kibi oba abaana be waleka. Naye ate naawe weebalirire. Bajja kubuuza nti gundi agenze naye yaleka kaki. So wabaleko omukululo. Batuke n'okwagazisa abatannabagenda nti gundi bwe yagenda ke kayumba kali ke tulaba ke kazimbe kali ke tulengera ye business eri eyimiridde yesebo. So nabo basobola okubanga baddamu amaanyi agakola abatulaba batugoberera tuli ku nsonga za kisaawe ze tugeza kulaba nga tufundikira essaawa ya kakati ekisaawe ky'entebe ekifuse ekisaawe gemaluye kati agali mu ggwanga Uganda agatambula biwodda kizibu nnyo okusikrolinga videos era nnya ola ne bakomediani abazanya comedy kati bamuzanya ku kisaawe engeri gye balemeseambo wamu abaana kola ki okugenda. Obumu buno bannayuganda bwe balaze this time round abali mu diaspora n'abali wano ewaka. Obumu buno obulaba otyagoloza kyagize kitya era oloza bali badde bagenda maaso bokozesa batya okulaba nga kyusa ebintu wano mu ggwanga. Abantu abadde basafaringa olw'embeera y'ekisaawe ky'entebe bangi ate abatalina ddoboozi. Ne kasa kyavuddeyo omuntu n'akulembera ne kifunako akulembera abafollowers babadde balina okuba abangi. Kuba tetulina wakuddukira ekisaawe kiri kitya kimu. Kati bw'onooga nti nze tebinkwata kenki omwana we yajja okwagala okugenda. Muzukuluwo omulwadde ojja kulwaza ng'olina balina kubuusa batandika okutambuza wano nawali bakuzanya jangu nkwekule naye nga akasente kaweddewo munno omutaasa kutaasa bulamu omutwala kutaasa bulamu so bwe tutavaayo ffenna asuubira okugenda neyagenda oba eyakomawo n'atayagala kuddayo tujja viiramu awo naye twogerere wamu mbasaba tusigale ku mulamwa bwongeremu amaanyi baseese omuliro. Nonno yavayo natandika ensonga tumulidde akuba enduulu obudde bukedde olwaleero ng'agamba afunye abamutiisatiisa jajja yikyuli alina omusajja mbu ayogera ng'omunyankola muli bubi amugamba otaasiriye abakwatira mu luwombo olwaleero ng'oliwali we wabadde oluwombo lwo w'okaddidde ababa basajja n'abakazi abali abo balinaitwe babya Ruhanga tumwesigye abali ku kisaawe ntebaawo baagenda baana bato olina gw'olabye bwe babadde baprobinga mu gundi mu kosase owa Uganda Airlines bebo bagenda bato bakadiddawo kati olaleyo jajja ichuli bwavayo najja eddoboozi of course wabaawo gwakosezza bangi balaba bakwatira mu luwombo nze jajja ichuli mugamba waliyo n'abaafiira ku myaka 25 naye wakiri ofanga omuzira alemereko abamutiisatiisa nabo bantu enjawulo kusooka ibwana abagenze era ffe naffe tujja kusigalawo naffe tunaatugenze era tujja kuba tulese tukumya omuliro. Okay, so ensonga z'ekisaawe ekyentebe kyokka kyokka bwe kitetulina wano mu ggwanga Uganda abantu badde bakuba enduulu
Bana yawe ne mama fina kuluno nga akube nduru. Agamba nduka kukisaawe mola na ngamba. Sumuru lengoye. Zinozo nozi tuwala wa. Sima hivi chibi chobea aliazi kumi ya wa. Asuru ya mkazi mtuwa wazi. Kati gwe. Ya mugamba chimu. Incha siko mawa nune mkusanga wa. Era watu bwe. Ateja mama fina achikola. Asobolo kole mbela yonoyo yon, na ata musanga wa. Era bwe hati ya gami ngabu ya choge enkeda. Ya mela hoyo. Bamu chusa na hapao. Kati unewebaza neyebaza mkama antie mama fina. Eri ya mumanyi. Neri yo kati wafiani ya kumanyi. Ngo ina kuhimili labu omu. Neyebaza mama fina. Bo gede kuruaba bata ina dogozi. Bafifi da queen. Aba singo obo njiba nama ulire. Beba le nyobo iba lile dala. Neye nsaba wetuva kuchentebe. Kato nanga tukua ati dekofe. Neye ya tuwegate omudumu tugutunuze munila. Nze ngo omu. Indiviki timu wanila. Baso bampereza message di ya Winifredi munyango jangu kadieri ready nze nganze munawakiso endaga muntu nganze munawakiso eyange ninajino lawa baita unaluvule okutuke naluvule password cha misana lanchi etaka wansu wa mitwale ebiri lanchi ne wobo tuse kusawa 10 ya sabaza lanchi okufuna message eyo kusimu yo kitegeza endaga muntu yeri ready for picking. Pakati ingoge okera ngo byambaze nga toge ndo picking endaga muntu yo. Oji kunonyeza wali eri mundaga muntu ezili ready. Lunch ye password. Ngalacho umuntu nga satu etaka wansu wa mitwale ebiri. Nayo tuka wali nga tenti zonna zijudde abantu abazo picking cards zaabwe n'abazo okwewandisa okufuna empya. Nze sagala kulimba nzenze nyini ne wako obujulizi era kadi sadda nayo kubanza nage namba ze sente za transport sijino nanga yo wabagira manya abako abakugamba era te baba era na manya tabera na manya so batandiko bateka mu amanya abako batandiko okusaba lunch eyo leta lunch ngene kunonyeze gundi kunonyeze ndaga muntu yo ve wano nga lunch etasa leta imitwale ebiri nkugambye kiri munnira era mbasaba bonna bavudde yo mu. Jajja ichuli. Bwe tubawo. Oyo munyango la kutisa tisa alimba malamanda. Echo bwe kiggwa tutunuliza omudumu munnira offices zonna gezi. Bwe kiggusa. Ye. Nga tukwata endala. Nga tukwata kitongole ku kitongole. Kati mbere ya bana Uganda gwanga mujje gwanga mujje. Kitongole ku kitongole. So mbere nga mu kitongole kitongole. So omudumu nje kutana abakubira ngutunula betereze ngo buddenga bucha. Betereze nga bucha ali. Kino kitutandise bakita kinyenya maji. Tugenda kwera kitongole ku kitongole. Ye abanira ma jaja ichuli uyo nabagoberezi be. Okay so bwe bitu ebiri ebekisabe kyende tugenda banga tuongera bawa updates eziwerako ezisinga ko kuzino ze tubawa okulaba nga at least fe tuba updating abulikamu akajja nga kagwao. Tubera no mbeja ndagire nga tukubaganya ebirozo ku nsonga enze enja olinyira ngize sonko Muhammadi obere bulungi.